Kooti ya maje machindi akaongeza kale leso medo mbaka wanaka wa parliament mbayiko kabaziguruka n'abantu awala baziba kwatu emisango ebiri okuli ogwokulya munsi y'olukwe n'okwagala okumamula ko government nga bakozesa eryanyi. Omuwabuzi wa kooti mu mateeka n'engeri inogobererwamu Lieutenant Colonel Gideon Kitimbo yasoose okwanjulira kooti avunaanibwa abadde mu kaguli nga buli omu amusoma erinnya okuli Captain Oja yakwatibwa mu bitundu by'eggulu nga bali tasobola kuyimirira bulungi. Oluvannyuma babuuziddwa bonna buli omu olulimi lw'asinga okutegeera bwe bagenda okukozesa era abasinga ne bategeeza nti bawulira ennimi zaabwe ennansi abalala Luswayiri. Baleese abataputa era bano basoose kulayira nti bwe bajja okutaputa bituufu. Omuwabuzi wa kooti era agenze maaso n'ayanjulira abavunaanibwa akakiiko k'abantu akulembera Lieutenant General Andrew Oguti abadde awulira omusango guno kyokka abatali basirikale okuli n'omubaka n'abategeeza nti beemulugunya okuleeta mu kooti y'amagye ate nga si basirikale. Wabaddewo okusika omuguwa wakati wa pulida wa gavumenti agenda okwoleza mu ku bantu bano Meeja Ronald Iduli n'oludda oluwaabi olukulembeddwamu Meeja Rafael Mugisha nga bakayana ku kooti ki abatali bajasimu balina okuvunaanibwa. Kino kiwaliriza ssentebe wa kooti eno Lieutenant General Oguti okuwummuza mu kooti bannamateeka basooke beebuuze ku bantu baabwe. Wano mbaka kabaziguruka wafuniddwa omukisa okwogerako n'abamawulire. Twali mu kooti yitigirikika siri mujansi lwaki bandeeta wano mu kooti ezekimpatiira zebamanyi ezikolera ku oda batwali mu kooti ndi civilian siri mujansi bakozese bwekibanyi kituufu omusango naguza bagunsalire sigwe mulundi ogusoose emisango bwekiti emabegako bagunteekako naye obujulizi bwababula kati lwokuba mayinti balina bujulizi basaze okundeeta mu kooti zaabwe zino. Kooti ezeemu era Lieutenant General Oguti n'asomera abawaabira emisango muli okulya mu nsi y'abolukwe n'okwagala okumamulako gavumenti. Ategeeza nti emisango gino baagizza wakati w'omwezi ogwokubiri n'ogwomukaaga omwaka guno nga bali mu bitundu eby'enjawulo Wakiso, Kampala ne Luweero. Abawaabira bonna emisango bagyegaanye omuwaabi wa gavumenti Rafael Mugisha n'ategeeza nti okunoonyeza kukyagenda mu maaso era n'asaba omusango okwongezebwayo. Ssentebe wa kooti y'amagye Oguti akkiriza era omusango n'agwongezaayo okutuuka ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogujja kyokka n'ategeeza nti omubaka n'abalala basatu abatali bajasi batwalibwa ekigo ate abajasi batwalibwa mu nkambi y'amagye. Judith Nalugwa ne David Ssekayombya be bakusakidde eggulire lino Rabukedde TV.